Okay, munange byebyo chikula olujwa fanga omulabye zezi mukumboze tukutegekede olnako ralero nenga jagala kutegeza konti we are proudly streaming live on Facebook obogenda ku Sanyuka TV ena blue tick li verified atana tukaka kwa kute simu yo olim office yo omalirizo lyo ko dewaka it is okay to jakubyango tusubwa kwa simu yo obelengo twegata ko nenga ati munange uncut kalakata ateke kwa musente abantu abenja ulongera mu bo mwe muli Skype in Suuna Ben travel abakutegeza anti osobola gende bweru ngatamaze kuberanga obona abona kuyaga yaga ogera ku internet affairs bale passport ya Ghana. Because the media boba bimaliriza obabwe sente bakula passport yo visa yo nogera munseze bunaira ogenda kola ogenda kujalamu it is okay what you choose is what they do remember every transaction ebira ukaruna mola level 3 kwa basangibwa wali offices zabwe songa ategwe agala kube simu obeko cho confirminga bakubire ku 0709 0709 mwemu 9 mu 7 beba Skype in Suuna Ben travel kunsonga zokuli nyenyonyi no kugenda ebunaira imi kandis gemanya gange wamuno mulunji mlunjo mwana Mwana beautiful Sandra, ogambotia. The sina mwanu alhamdulillah. Aha. Zenjaga lukugira kumajikiza. Nti. Nti katonda. Yachale huu mwanu mwala sandula. Ojitegera. Nale kala malaike rie ye kumi ya ngayaze yo kulamula mungulu. Zekutunde. Nenjaga lukugira kumabuza kumanangi muga babutia. Una kuluba tambuli delutia. Aba kendo kuyiriva. Njaga lukuba kulisa yuba sweetheart. Wherever you watching us from. Njaga lukuba tinkubuza kumungiri ya njaulo. Ali mudiro liu. Ugambotia mkwanu. Aliku afro mobile na unjaga lukua nilizambu tongole. Urukata kali kwe Facebook Live nawe njagala okwongera okwebaza nabagama uncut kalakata yeno gye mwasigaliza kubanga ge mazima ate bwebwenkanya okitegedde uwanje munange sokukubemo awo hiti ye Enkudi munange Enkudi endi ku mutwe nti Enkudi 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 wulira gwe amana malinga overnight munange Yasuzazi nabo yasuze mu buli wulira gwe geneti watu wetunyumiro mukiri tiyali yalaira Munange bade press conference e Enkudi eranga naye akoze echenja uno. Yesoka najiteka yo ndebisoka nebimulemere yandoza sente gataina bulunji kupangi sali ato. Na postponing najikola chi? Najiita era bana bakule tupade yo banji nyo. Tusibye tuimba byo luyimba nti gwendo gule boti oleme kufanga tuguze boti kubanga boti ziba tesi singa nyawo mbogenda wewe ole wanebe wali amazi kubanga bato ina mazi wabera wali na mazi abakudiride muna ule rimba lutimbi ole nako ralero bana mangu lepa debanji nyo press conference metegeza ntio mtu ya bate sete se chivulu atuite atubude michebi na bila mchivu recho muna nge Lil Pazo buwache koze chine unyi siza okulaba Lil Pazo ne musanja mune suna beni nga bekwa mchifuma nga bekwa atenga loba babaji ya kekarina ochegera anti maringa ibaga ambaye babaga kaa honti suna beni nenu kukuliru pazo ate ya mujia mchia ngabi wambu muko ni mle cha dachi babu dene wache ni wache clarifying wano Lil Pazo yeba liza suna benda mga anti mwana gwe olimu nama uli lo mlunja agata abantu atuwa ni mugu minkiriza tuwe unyiza nyo mune Lil Pazo atuwa lide kunaku ye ngoje kele duwa ido eye koma omwana ilatu zeko kumotoka ye nkumi sato eze Uganda sirinji over shillings 3,000 mkwano ya tunde mbotoka kumi sato eze Uganda chetuwe unyiza moto kema zoro waka na jukuru mtwalo gumu nange nkuwa anyways atunya ngende tubale binji nyo nenga zamu mayi bana mawuri mwe namwe nabaloza anti abindi abayimbi mwe namwe na abaloza anti batokola amanyi gakugwamu wano wako ole da abantu okuvebule nebwe ya bananga mujenge nakusomeze 18 ali eri August mulabe kuli pazonga imba no muzindalo agenda kube Enkudi nga muli mu abana atenga tewe mula nenge somesa no mutonga ajiimba mu bigambo be wuyo Obulamu bw'obulungi ebitagambika mugamba muti eyo nenga bulungi ate kye kibugano okuba obulungi ekiremesa obulamu okuba obulungi nga toyinaamu kasente ninamu munnamasaka avuddeyo n'asalawo nti ate Enkudi festival agireeta ku Aero Beach ekyo kyakabi nnyo bannange ate akisanyukidde nnyo ebintu kati bigenda bisajja kulira ddala Lil Pazo kyali takigwiridde bugwizi wabula kize kikula mpola ze Lunabe twatandika naye obulamu nga tubuyiya mpola mukama n'agenda nga atusitula ffenna mpaka wano waali kino kyatuuseeko kino makula meereere atwabiraba edda nti biriba kati bibadde era nga ennaku z'omwezi 18 lingenda kwa lwasande tugenda kubeera lunaku luyitirivu nnyo mukikola mutya okuba nti bannamasaka mwewagira bannamasaka bye byeyimu ku bintu ebitwawula ku bantu abalala nti ffe tukimanyi nti nno twava mu kyalo n'ebiruubirirwa byaffe munnamasaka bw'asanga munnamasaka munene waba bulaaya tuyimirira ne tusooka tubaako be tunyumya ne twewabula n'ebirala bifaanaganako bwe bityo ensonga yonange ekwataganako munnamasaka ffenna tusitukiramu abalala batusanga busanzi kyama kyekyo kye mutta ne Lil Pazo leero we muyombagana leero we muddiŋŋana abooluganda bita abaganda baabiraba
So obutakanya bubaawo mu bantu na ate ne mujira ne mukola chi ne muddawo bulungi obuntu bwali butabudde Lunabe bwali bwakisiru temwali kantu twadde bali ne tusekense kofe nga tuli babitugane kijenye kitupe ekyaliwo nga naye agamba nage sikimanyi ne muga salongo inawe wayogerere ekigambo kino wali wakijja kukiraga simanyi nage kyava tere naye wayogerera kino muga nali nkuwayiriza na kwegamba webito ebiri naye nga mu byonna ebaluganda bita Webiko wanagana, tebiatika. Chicho singo kumanya kuli Lil Pazo. Lil Pazo, musajja mukozi. Lil Pazo, yekiririzamu. Teri chintu chakabinga muntu kwekiririzamu. Lil Pazo, kugamba, akuletera okulowoza ekintu ekizibu nti kyangu. Kakati, ekyo nakyo, bw'oba omuliraanye. Okimukopako n'ogamba nti nowe waawo bino ebintu bino ekiriwo olwaliro mu Uganda kyalibadde tekituuka ku muntu nga Lil Pazo okusinziira ku background ye ne gy'avudde naye abadde Katonda n'olw'ensonga eyo olw'obuvumu bwe n'okwekiririzaamu n'okwewaŋŋamya mu by'anaasobola ne by'ataasobole kyova oli abagamba kyova oli bamuwala nfa nnyo nga bagamba ayirinyo naamusobola Naye ayina okukkiriza akiwulira muli nti ajja kukola ki kati era okwekkiririzaamu kwe kumutuusiza wano okuba nti nno Aero Beach egenda kukubako ng'ekubyeko lwa muntu omwani Lil Pazo Lunabe n'olw'ensonga eyo ze mumanyiko ng'omusajja yeekkiririzaamu atetenkanye nnyo okutu aŋŋaana nnyo naŋŋamba ekyo naakisobola ne mugaba Suuna kannumbe nze ŋŋaana nnyo ebintu bingi naŋŋamba ekyo naakisobola nange namubuuza Ne Suuna Ben, ona asobola okuzimba kalina nga majja gisobola. Ne Yaman, no. Wamugamba Ben ona agisobola. Naye nagenda okutuukayo ng'akikoze. So, bannamasaka ffe twekkiririzaamu nnyo. Ebintu bingi bye mugaana. Ogenda okulaba ng'akikoze. Nze sima olunaku, Suuna lwe yasooka ogula emmotoka yasooka. Namugamba, ogenda gula emmotoka myezi ebiri. Naŋŋamba nkubye kubye obudongo bwange mu kyalo ŋŋenda gula emmotoka emmotoka n'agigula wakola oluyimba lwe bayita genda ogula emmotoka tewakola konsati kye kyatuukawo nze siri muyimbi oyo ayagala ennyo okunyakulanyakula abantu ebintu by'okubbirira abantu omanyi abayimbi tuli bangi abamu nno twajjira ddala kuyimba naye mukama katonda atuyambye nti kati abantu bagenze bakitegeera we are here to sing We are here to make rigas. Okay. Makona, tuli wano kuwandikibwa byafaayo. Ekyo kikubuulira. Njagalo soko tunnyonnyoleko. Enkudi ekyusize etya obulamu bwa Lil Pazo ng'omuyimbi. Enkudi sigirojja sigitenda. Abantu bwe naye bagenda ogula emmotoka mwattu tebantegeera bulungi. Nayitaawo ne ŋŋenda bugezi bwendi. Abantu bange ne batantegeera. Ku mulundi guno kinnyambye nnyo nti abantu bannyinnyonnyose bulungi ne bamanya Lil Pazo ono bulijjo ali bw'ati so mbeebaziza katonda eno ye mbaga yange oba oli awo ffe tetutunuulira nnyo okufuna bintu bingi mu dduniya naye tutunuulira nnyo obuweereza mungu yampaaki mu nsi yange abantu bali njogerako ki naye buli lw'oweereza obulungi ky'ova olaba bwe nnalwala Sanyuka TV bwe yakuba omulanga abantu bange bambeererawo makona neesigama nnyo okuweereza abantu kubanga kebibe bya bugagga bwe biri babiweze mpaawo kye ndyetika magenda gange neenyumiriza mu kitone kyange ekyammanyisa gy'oli eyampagira tewali kye ndigenda nakyo kankole kye nkoze nsigazeeyo ligase twagaliza bisima byokka naye making sure ng'enkudi eyo gizzaako ove mu luyimba lwa banno lwebisobawanalizaako tunda tetugyerabira enkudi ng'emalidde ebizibu sandra yagambye egenda tukuba mwaka mulesoke tuvuge zebera ndi awo nga mbwira landlord abanja ngasoka nkuba oluyimba enkudi ng'agenda zetembonyabonyesaaaanyumirwanyenkudi ate aginyumirwa ate enyumira nze gwabanja mba muddusa ng'agenda owaye